Uganda Byogere. Era yangamba aina yetu liantisi nikukwase akulabe kongo ochusa obulamu bwo bwovaawo ate ochuse ne kubalala ochuse ne kubalala mpola oba oli awo ensena agenda etambula mpola nga tukosa bannaffe abo bekugambyeko mu ntandikwa nti tebatwagalako ssente tebatwagalako ndabika tebatwagalako ki olaba basimbanga muna Uganda ng'omuntu ne batulaba so wano ninawo bakabu muganda wange zino cash yes sir zizo yes sir anga neyanziza sebo neyanziza tuli yange ye mama yes sebo mama ali mu Denmark mama ali mu Denmark toyanziza obuyambi bwange butuse nobulala tojanga oko yes kuba njagala okwongera mu kintu kino amaanyi na bino njagala mbifuule ne Denmark bituuka Denmark buli wamu bino byonna bisobola bikola paka ne bituuka buli wamu kati njagala maama ayongere obuyambi kuba njagala okuddamu ku maama okuddamu okulaba kwena project ngerera njagala tukomeo yes sir promisinga ki mba promisinga okuddanga eno project eraga nti maama yatuyamba n'abala balabire kwekyo tyosobola okuyamba omuntu n'afuka owenjawulo yes sir yes sir Subscribe to Uganda Byogere. Tuli nawe. Sebo. Owai. Mzei. Mzei. Rasta. Rasta wala jiwameko. Aka tuina lukumi. Tandi kirao. Tugenda kutia. Ani na nao ugenda. Nika ushi utakwaja. Kapita sola kukwata. Tahira. Mbembala nganzo butwa bwange. Oyino bubwo. Nze nino bwanga tena awe nkusanga nkukwata. Okukwata gwe gwakwata bakumba demba. Nange mbakwata kubanga ubono nyaki jendi. Ubono nyaki jendi nkuddusekeri. Nawa bakumba demba bakaba. Mbalia atena wote bandeka. Nenda nabo. Naye president wamulide konga yogera. President yebya yogera. Eh. Eh yandi tulesa ne tusobolanga tusobola tulya tunywa. Naye no kunywa nanga anywa ko ayagala kungobaganya. Iyo mbera mbi. Awo yakukute waluma. Awo yanemeseza musawe mubiri ingo yingi denza yingiro musanvu munana. Oyingira musanvu munana. Ogwekiro. Nkoma onentula nao, nene tulia, nene kagalila, nene soo. Mwaita wano watuita? Wano wenyine, mpukola parking. Vao na awi. Katine ninde chidako. Katine maro kumaliliza, ni mara tine mbuka wano, nente mane nkwata lili. Linda kata hata, mwabuka wano? Elisi genze. Linda ko. Na hene ntunula lino. Elito genze. Ate, ni nkwata lino. Nenga nsoka kola parking. Parking chichi. Uwe mpumulide muko butamala akombera. No sala wano. Wano. Kato wado gamba mbuka ndaga. Awo solo sala wawo. Baka tsazi no tonda bakuteeka mu kiri awo. Osala wose mu byaddala. Ajja tuyite wano bawo jo parking yo. Last wa kalimu alisa walisa. O parking awose. Awo zantu so banywa nenga tibati bawo. Nkoma wo. Kabo kabuke wa maja tugende. Koma utulabe. Kwata. Yowe chigana. Ate wali. Tukiri demo parking. Nache chitundu chiri chitia. Mchitundu tachina mtawana mobi. So tulite. Naye COVID yatu inakovu bi. COVID wa matege denti jali. Ye yatu twaraganya. Kati ka nkulinde ndabe wona ita wano. Baona awi. Ai cha cha. Sema angani mbate waka. Wana si enaita lulu. Nakumanyira wo mpola. Nyomo ala gukendedde. Ewa. Wali wa faisa. Tugeet kairo arasta. Kali. Mukutu gwa Uganda Byogere yenda je sinzira kubate ngo tulaba. Jibli lusoko kwate ebyobugagga bino kozo kyali ento mukazi. Mukyali nda mando. Balabe ku lutindo lwe bayitako. Ayi puse.
kati kwata bulamu wuti leo ketandike obulamu parking yete labira wa tuisewo wa wali watu aised twasaze da tusomoka obera kulutindo kwenyini waka yili wawa au siiri au si au si kale mkutu gwa Uganda byogere abona ko lwalero tuze episode ya pete tugenda ko lwalero kwata kuchirwa decha senyigo omukambwe bitugenda okubatenga atwogerako naddala abantu bawansi wanene ngeje bakirowoza ngeje bagaddemo omuggalo nakola ngezeza ko kubatenga mpita mu kibuga Kampala wakati saza bakuma dembe ngabageza kwatenga bagobanganya abantu mungeri emu bendala ndala kusaidize mu kikubaawo nempita ko saidize okwalwa paka wabaddewo nga bakola nenga maduka magala agamu nempita ko saidize mu kisenyi kubasoma aliyeyo nga emirimu gikwajja tebalina tabu ne bwankubadde nga abakuuma dembe side eti babadde obadde basinga kubeera nga bali mu kibuga wakati wenyini edda tijja kubabuuzaako so episode ya leero egenda tambula lockdown engeri gye yazzeemu n'okubatenga esiba ensi Uganda okusingira ddala Kampala ne Wakiso wano wetuli tulina sana era tuzeeyo kubatenga tukwata ku bantu baffe wano tulaba tuuma kkooti ya ghetto tulina jibuliru tulina toilet paper tulina batasoma tulina Mariam ne Rasta Freeman si ya Freeman gyali tugenda musisinkana eno buli gye tulaba nga tusala olutindo tuba twolekera kye twandiise amatwale g'omukulu Rasta Freeman yatutuuzaako naye ndoza tugenda kolera bweru batasoma tusobole okukwata obulungi ekifaananyi madde njagala sente z'ennyumba eyo bwe zosuubira tuzitegere bulungi leero sente z'ennyumba ya Rasta ennyumba mu Asula obe tonnyo bate tonnye Asula omu yagire kamwe bisente bye kakalaamu yagire kamwe bisente bye Rasta ali ize aina tabu okay bulamu bwa butambuzanga wa ino tambula nga bomula bawo bwabira na ne sente che nsobola omuchuso obulamu agenda basa Asula sente kuba owali agenda kuva awo nsuuza wale usubuwe kesi si agala bajja oba agala kulima mu alogo nena era wa nabo tebesenza ogwe senza awano wabwe wabwe baina nebiyogerako era kesi si ayite sola basa Asula baina bibogerako wabwe tutuse tuita wan tutuse wabwe wewe wano twaita luli toyogera kucha bei cha nyumba anga tuna katika mbuzi basi tuno wabera wano omuntu wabanga yetaaga okumuwa mu business ye ngo omuntu aga mwongera mu sente zaenza mwongera mu sente amikezi kyose ezisusa obula noroza yetaaga sente nyinji ezisusa obula yetaaga sente nyinji kitono nyo kati naye kenyinyi aga masinga kwata ku mitwala atano tayinza kudda mu kusula mu eyo nyumba yaddala atano nachi usobula mbona asolo chi usobula mu mitwala atano tugende tulabe okay leero Mariam nga yasooseeyo kale ndowooza tutuuse yene nyumba gye twaliko luli ttiimu yange egenda ojolaba emwemu ngikirira twegasiddwako leero omutaka naye kyatusabire tukimaliriza ajja tuleka ayinza obutakontinuinga naffe so ttiimu ye ojolaba ekirira mpola mpola tugenda kweyongerayo naye nga gyali Buterevu oli ku mukutu gwa Uganda byogere yonna gy'osinzira okubate ng'otulaba mwebale nnyo mwebalire ddala mu nsi ez'enjawulo abatufunya mu mawanga ag'enjawulo atufunya mu ttiimu zaasoose mu Oman ttiimu zaasoose mu Dubai ttiimu zaasoose mu Qatar ttiimu zaasoose Saudi Arabia ttiimu zaasoose UAE yonna mwebanyi badala kukwata mutulaba abatufunira mu ggwanga erya Amerika mu mastates gonna gonna abatufunira mu ggwanga erya UK mu masaza gonna abatufunira wonna we musinzira okwata mutula mugwangira ati Uganda ebintu si birungi bitabuseta buseemu okombiraba naye katwesabire katunajja kubatenga tudiramu tusobola kubatenga tudambula mu bapo bwa bulijjo twesabise leero kuluno ngambi Rasta teyagenda kukola interview nga teyesabise so atulaba nze Kakalaamu the answer tuli ku mukutu gwa Uganda byogere kubizo subscribing okusharing okomentinga sako n'okunyisa mukutu gwa Uganda byogere team jetulina jetugeno kwata tukwata ganda yowali jetwata andikana yo mugeto
tujiita koti ya ghetto mungeri mobe ndala abana bano balaba ensonga nga boy baziraba eche unyisa ati bali so informed bafune ensonga zino ne bazifune eri nezija ne mpulirero ebirozo byabwe leto genda kogerako ku kya lockdown yagaddewo babala kachi era kiki bazzaako mu kaseera kano nga abaghetto era yabasanze beteeseteese batya naye omwami ono we twakola wiki ewedde namubasuubizaako nti nja kumubaleeterako okwo kubanga ekifo we tukolera wano ebyaddala tuli nansana mu Lubigi kikye era yatutuuzaawo ne twogeramu naye kiri so funny eba kiri so interesting mu ngeri emu obe endala nti yakizimba mu ngeri eyeewuunyisa tuliye twali tulambula twakiraba kati kuluno tuzze nayagala nnyo okwogerako naawe bro olioyosansokulabasansobalaba ndiwamukisa nnyo okunkyalirako yesebo we naani sesebo diguli yesebo diguli yange nje naanise ngeera mukama we yakigereka mayi bino bijja bigereka luli we nali wano saakuwa nnyo budde kumanya nenzirayo nebakamu nenga negaayo no resta wange freeman tabanga yangira nga yakutungisa ntungisa byaddala ebintu bino biba byaddala kuba ebyaddala biba bikolwa bakitegeera tuli mu bikolwa ebintu byaddala bino si byakulimba ene wajisomera bo ene diguli eno najisomera mu by the okusoka nakola carpentry and generally stroke or designing okay yes sir ngoliru dawa chegogwa chaka yes sir jiwamalira very fort yes sir fort port ready mwaka ki washitegere chintu na basanya bakweke emyaka ali chegamba ala gere chintu yali 12 12 yes sir Okuvoro. Nokwata gundi yobulunji nojifuna no chipayo payongoze mu Kampala. Oze kunonya mulimi. Yes sir. Watandikirawa. Natandika na sokira mu building kukuzimba construction Nembera nakolanga shuttering. Nembera komo Neva mu shuttering. Nenzira komo furniture. Neva mu furniture paka katonda lwantu za mu ati wango mutufu. Weni nokola Naye wanoonya ku mirimu n'ogikolako? Emirimu onoonyeza emirimu mingi nnyo. Era nkoze emirimu mingi nnyo. Naye emirimu tegikoleka okujjako egya Mukama gikoleka. Naye gy'okunoonya tegikoleka. Ndimukkiriza nnyo. Ndimukkiriza nnyo nnyo kuba nkoze bingi nnyo. Okutuukiriza obukkiriza. Ate obukkiriza bulumya nnyo okusinga ebirala byonna. Tuli ludda wa eri abatulaba? Abatulaba tuli kawala tu. Yeno bajita kawala tu. Ono kawala tu. Yesebo. Je mu Lubigi. Lubigi. Yeno Lubigi. Yono Lubigi. Lubigi abasulamu babira ne nobwananyini babesenzamu. Abasulamu mu Lubigi babira nobwananyini. Wagulawo wano. Nagulawo. Mwaka ki? Wano nagulawo 210. Sente meke. Nagumu, Nagula mitwala 5. Eyaddala? Nagula mitwala 5 naye mitwala 5 ge nagulawo inzo galabanga amatono. Naye ngo gaziza mu byeddala. Sawa zino bolete mitwala 5 ndoza kuba nayagala okwongera koko naye nalemwa nyongere koko wachiri kapati naye nalemwa olwembeera gye tuyitamu emitwala 5 kati siza nakugamba nti kato baziwera meka kati bwembazi gerageranya kuba zinzi okubando ezo bukaddenga emitwala 5 kati genagulawo ndoza bwe bukadde kati nga 5 ebyaddala kuba okufuna emitwala 5 jakati kutoba nnyo neruliza kwali abanga chozifuna era natoba nnyo Naye wali osobola okufuna kyokola naye kati n'ekyokola nakyo tekirabika kuba walingawo emirimu ng'osobola okubaatisa naye kati n'emirimu tegikola ki ate ne bw'ofuna omulimu ensasula mbi kati okufuna emitwala 5 gakati kyoka kati ali teri ploti ya emitwala 5 kyekyewunyisa tolinawe ogisanga okitegeera ekintu ekyo ndina ebintu ebimu bibaamu emikisa ate n'entoba gye natobera wano omulala nga ne bakuwaawo obwerere wali tosobola kutwalawo Ustaya chingizako. Naye enguwabi wali wabi nyonyonyo. Ensiko. Nyonyonyo ngate eno by the way mbadde yongate wali bantu. Mbadde yongo omulirano guli eri. Teri masanyalaze teri. Teri kubo teri masanyalaze teri mazira bembere eyo. Kwegama teri maduka ne tubeera teri dwaliro. Tukune tubeera mu mbere bwete yo bugubi nenga tuli. Bwala. Olina kulinda buche. Bworwala era abantu abamu eno osanga omuntu nga yafiridde mu nju ne bagamba yafiridde mu nju olw'obujjanjabi. Olw'obujjanjabi. Kuba omuntu kati tugezeeko kati nga wano. Esenga obulwadde bunnumba ekiro. Tetulina lutindo luderi, tetulina makubo malungi, banneiba ndozo tegera ebintu ng'ebyo. Kati tuli mu bizibu bwanjawulo nnyo mu ghetto. Ebintu bingi nnyo bye tufeesinga. Yesebo. So,
Chikutwali de banga chi, oba chikutwali ya banga chokwata ku mitwalo gye bayita etaano egya Uganda. Okutwaliza awamu emitwalo etaano gifuna, jinza n'okubaamu amabanja. Free man. Byaddala. I'm really, you know, I'm really, this is not joking, it's a real identically. Okufuna emitwalo etaano mu ghetto, it's a real tug of war, not joking. Era nina ekintu kimu wano ekini amusing. Nakuta emitwalo gyange ekkumi nga njagala endagamuntu. Naye endagamuntu efuuse endagamuntu, kyokka kyeneewuunya omusolo eguba gwali gwa bwereere. Ne bajjawo omusolo nga gutulemye okusasula. Ate nfuna nti emitwalo kumi mu bugubi n'esifuna ndagamuntu, tuba tugenda mu maaso tudda mabega. Of course. Naye kati mwezi mulamba, kyokka kati omwezi omulamba nga emitwalo ekkumi nagyewola okufuna endagamuntu. Kati nembeera nga endagamuntu emanja emitwalo ekkumi gimanja, olaba embeera eyo. Kati embeera eyo nzibu nnyo, kyokka nga endagamuntu sigamba najagadde jjo, maze emyaka egiwera nga njagala endagamuntu. Okulonda kwonna nga njagala endagamuntu, era paka lwe newaddeyo neŋŋamba kaneewola emitwalo kumi era nesigala nga sigifunye. Kati kyembadde emitwalo kumi ndowooza ebintu bino sibirambulukufu bulungi. Kuba nze nandibadde manyi nti omuntu waba awaddeyo akasente kakatintini afune service entuufu. Kati mbadde ngamba nkubirira bikikwatako, bagiyita batya abaana abakwatagana ne gundi abo, simanyi nira, simanyi biki biki nira. Abavubuka batugonzezeemu naddala ngaffe abarasita oba ffe abalina enviiri, kugamba kitukaluubiriza nnyo. Era wano Bobi Wine yagenda n'akubirizanya abavubuka bewandiise. Naye ekintu ekyo obuzibu obwalimu nti Bobi Wine yatuukiriza omulanga, naye abawandiika tebatuukiriza ki mulanga. Kuba twagendayo ne batusumbuwa nnyo ne batumalira obudde, kyokka olunaku lwaleero kye batuvunaana ndagamuntu, ndagamuntu. Kati mbadde njagala ndagamuntu bagigonzeemu n'okusinga omusolo. Bwe guba ng'omusolo gwali gutukaluubirira ogw'emitwalo ebiri, ogw'enkumi etaano, kuba nze nawaako omusolo. Naye omusolo gwe nawa era gwali gwa mbirigo, mama wange yagumpeera gwali gwa nkumi ezi gwe natandikirako, gwali gwa nkumi nnya. Mama wange najagumpeera nga bankutte, naye nagwo gwali gwa mbirigo kuba naye naye sisobola gwesasulira. Kati tayimu eno oŋŋamba otya nti ate n'endagamuntu mpaddeyo emitwalo kumi sigifunye, kiba kya buntu bulamu? Sirina mulimu, ate si nze zekka, abantu bangi. Kyokka ate ng'endagamuntu yandibadde ng'omulimu, kuba olwaliro oba tolina ndagamuntu tewali kyoyinza kukola ne kibeera successfully, kuba buli kimu kirelated ku ndagamuntu. Okujja wano yes sir, wafubutuka potipotro direct n'ogaa ati kanzije njiriva ekibuga wajja otya? Okujja wano ntobedde nnyo mu kibuga, ne mbeerako omupangisa, ne bansuulira obukunta bwange, ne nkola bwe nti ne nfigitinze nnyo. Nfigitinze nnyo okubeera wano. Era omuntu oyinza kitwala ndo kyakusaaga ng'onsanze wano. Naye si kyakusaaga. Wetandikira ekikyo. Tekikoleka gwe oyinza kiraba kino nti kyakusaaga. Naye si kyakusaaga ebintu bannaye mu bitwale nti bya ddala. Kitudde ku bugazi butya? Ekintu kino obugazi bwe kituddeko si bw'amaanyi nnyo. Naye nga nze bumala. Katono nnyo wano wetutudde ye sitting room. Wano wetutudde. Wano wetutudde we nandigambye oba yandibadde nga compound. Soko semeri tulayo compound. Ino yandibadde ya compound. Actually si ya se yandibadde. This compound. This is the compound. Because already have. Wano? Yes. Wano? We what? Anti otegere embera je tuli. Wano ebibala. Anti chengezako this could be my garden. Na ira embera je tulimu. Yes. Nandi badde abantu abagazi awasinga wano. Naye tufigitinga nnyo okubeera ekyo ekyetaagisa ate ne kye. Wali tulengera. Yes sir. Twali ne batasa maulinga agenda bitulambuza ne ndo ze twabitegera bulungi. Wali we what? Njagala okulaga ebintu bino manye nti bizibu nnyo. Nalina entambula yange wano. Naye entambula yange yokaluka etutte emyaka njagala. Naye okugikola obukozi ogiraba omanye nti bino ebintu bibeera bitusumbuwa nnyo. Olaba eno entambula njagala nnyo. Naye okumanya nti ssente ya Museveni ekalu okuva bwe yafa yannemukanika. Kati simanyi oba nsobola ogula endala. Otegere ekintu ekyo? Simanyi oba nsobola okola ki? Nina ekitanda kiikyo naye omufaliso. Tosobola asula ku kitanda kitaliiko ki? Mufaliso. Kati weewunye n'embeera nga nsula wansi olw'okuba nti obusobozi. Olaba ekitanda gye nakiwanika okutali mufaliso, okutali masuuka, embeera eyo gye tuyitamu nti ofuna n'ekitanda nga tolina ki? Mufaliso. Kati kyengezaako ogamba nti tuyise mu nkuwulira wano wenfumbira nandibadde wano waliwo ebyokulya ng'omuntu alina amaka ge ng'omusajja omukulu
Naye ulaba tewali na chakulia wala ganti mazena kusifumba. Kati olia chirast. Mutufu okulia kwange. Mukama ya mukama ya mbereramu. Ntera nnyo okulia ebigambo bya mukama. Ebyadda luli mukiriza. Ntera nnyo okulia ebigambo bya mukama. Ninzi kuto kusinga ebitali byange. Wow. Bali kuba mukiriza. Yes sebo. Olaba muno mujjudde ebyokulya byonna. Naye ebyokulya ebirimu bibiri kuba nannyini byo. Nze siinza kwata ku kyamulala. Ate n'ekirala nange nina byenkola. Bino liyinza okuba nga luwa ababirya. Ebiriwa? Bino bwe biti. Ebyo babirya. Waliwo abannannyini byo abateekeddwa bibirya siggu. Okitegeere kye? Yes, nkitegeere. Ya, kati kyengezaako kugamba nti embeera tukalubizibwa nnyo. Tigwoyinza okunsanga naye nga obuzibu bwe mpitamu bw'amaanyi nnyo nnyo. Kati twetaaga abantu abatuyambako batuyambe. Nechisa. Oria chigamba cha Katonda. Chigamba cha Katonda. Mazina kwezi weda kwa ngulia chigamba cha Katonda. Ina kuunga biri. Ina kuunga biri. Chikusa. Chikusa. Wow. Chikusa. Chigamba cha mkama chikusa zandala. Kasobera mukiriza. Yes. Wakujia konga toli. Kupa nze. Emirundi jempi semo. Na wano olaba ebizibu bingi byenfeesi nze wano nga bolaba bwe nfaanagana. Abantu ekintu omuntu ayinza olowooza nti buli kimu yeggwe. Omanyi abalasita abantu banategeera abalasita. Abalasita bandi badde bantu banjawulo nnyo okusinziira ku kyensuubira ne kyendi ne kyendowooza. Naye ensonga eri bw'eti ku mbaga tekubula musiwuufu. Okitegeera ekintu ekyo. Naye ng'abalasita bw'otwaliza awamu bantu be bandi badde ab'eddala. Tugende tugira tuyongere mu mboozi yaffe. Atulaba saako na wakyali yeeno. Kati wano wandi badde mbu badda iningira omuyango. Wano si bwe twakolera luli? Kati akafo kano. Sorry. Akafo kano nkaagala nnyo. Olw'ensonga. Nange nsobola okubeerawo ne mbeerako wano ne nzikakkana. Ne ndowooza nti osanga olunaku olumu Mukama alimpa amaka ge neetaaga oba obusobozi bwe neetaaga. Ne pulaani yaayo. Ne pulaani yaayo kuba kati laba amaka ge gandibadde ga kabi nandibadde nagamaliriza. Naye embeera naye nga struggle okutuuka okukola obukozi kino kyokka kyokka. Struggle ya maanyi nnyo nga na kino ky'olaba ng'ekirungi oba ekibi waliwo abakyegomba ofiirawo. Okola obukozi kino ekibi oba ekiki waliwo abakyegomba okufiirawo. Kyengezaako okugamba nti mugge tuli mu buzibu bw'amaanyi nnyo nnyo era twetaaga obuyambi lwakuba nti obuyambi obujja tebutumala. Obuyambi obujja tebukola ki? Ng'okuba ng'oyagala ekyeggulo n'ekyemisana oli n'akuwa ekyeggulo oba n'akuwa ekyemisana. Okitegeera ekintu ekyo? Oba ng'okuba ng'oyagala ekyeggulo n'ekyemisana n'ekyenkya oli n'akuwa ekyenkya naye nga mugge tetubadde tetulina buzibu. Yesebo. Okay. Tweyongerayo. Tuvudde mu dining. Tuolekera. Tugende tulabe. This is your business. Kugambe business eno yandibadde y'amaanyi nnyo. Okusinziira ku capital kati ng'okulima ebyangu bino. Nga senga ebyangu bino mba nfunye awantu w'ennimira kuba kati ndowooza olaba nnimira kuno. Mbirimira kuno. Naye ng'ate akafo k'ennimiramu. Katono nnyo ndowooza olaba. Akafo kano katono nnyo. Tokola be business ye. Olaga abantu nti omuntu asobola okubaawo nga alina business ye nga tokitegeera butegeeza. Eno business ye. Nga gwo olaba bulabi ng'okusaaga. Kati wabiteeka wano waggulu. Kati business eno singa mbadde nga nina awantu awagazi. Mbadde nsobola okukola okusinga omuntu alunda enkoko. Yes. Okukola okusinga omuntu alunda ki? Enkoko. Kuba enkoko eriya yeetaaga capital ey'enjawulo. Naye bino capital yabyo kasito simba. N'okitegeka bulungi. Kyokka kibaako round ne round ne round. Kati neetaaga omuntu asobola okumpa ettaka eggazi okusobola okukola projekiti zino. Okulima ebyangwe. Kati nga bwe nkugambye eyo nnimiro. Naye actual sense olina kuba mugezi okumanya nti eyo ki? Nnimiro. Era nze eri mu bwongo bwange. Nga senga nfuna ettaka lye neetaaga. Eyo nnimiro nene esobola okulisa abantu bangi. Neeno nayo nnimiro. Esobola okulisa abantu bangi. Okitegeera. Kati ebintu bino bye twetaaga batuyambeko. Nti tubeera ne ideas. Eno mapapaali sebo. Tubeera ne ideas. Papaali sebo. Tubeera ne ideas ez'enjawulo. Naye okutuukiriza ideas ezo olw'obusobozi. Ne tufuna. Okunyigibwa okw'amaanyi nti abantu balowooza nti abantu b'omu ghetto tebasobola kukola kintu kirabikako kya njawulo. Ebintu by'enjawulo tusobola okubikola kuba bangi abavudde mu ghetto. Tuddayo mu business. Business eno gye mbadde nkulagako nti kati kino ky'ekyangwe kino nga bw'olaba. Kati ekyangwe kino kikolebwa emirundi mingi. Naye era nayo capital waliyo mikwano gyaffe abalina capital. Bakisalamu
ne bakiyongera ne bakidesigninga ne bakiteekako akagoye gamba naye n'okisanga nga kya mulembe nange nandibadde nkola bwentyo n'embitunda bwenti olwa capital so nga nandibadde nsobola okikola bulungi nekigenda mu supermarket nawaala nawaala kati bwe busobozi bwetu mugato twetaaga capital nene nnyo twetaaga just ntandikwa kuba kati nga yandibadde capital ino njirina naye entandikwa ng'okwongerako ebyetaagisa kati nga bw'olaba kati hatukola engatto tulabye engatto ng'eno kati engatto ng'eno ng'ate tugezaako okukola mu bintu bwe biti ekiraga nti tulina capital tukola mu bintu bye tulonze obulonzi ebisipisipi ebintu ntu bwe biti kati kye mbadde ngezaako senga babanga batuwadde tufunye abazira kisa ne batuwayo ku capital naffe nesobola okuvaayo okulaga abantu nti mu butuufu wadde ki naye gye tulina ffe mu ghetto kuba kati ebintu bye tusobola okukola biba byanjawulo nnyo n'okusinga wano kuba kino ngezezaako okulaga ekitali mu capital naye abantu bajja ne babigula abantu bagulira ddala kuba biba bya order naye ekyandibadde nti bagulira ddala bandibadde n'ekyokulabirako naye nange sina na capital gye nteekawo buli omu ajja alabeko agambe nti nkolera ekisinga kino oba ekiringa kino kati kye mbadde ngamba display wano walina okuba display either kuba kati gweziri wano sizo oyagala naono sizo oyagala n'oli okitegeera kano kankubi nga wandibaddewo meeka endala kati olaba kankubi okitegeera ekintu ekyo so kati kye mbadde ngezaako engatto zino kisinziira ku katinga kano kisinziira ku sayizi naye kano tekanaggwa naye kano nkatunda emitwalo ebyeddala emitwalo esatu esatu kitundu mboza lwaki this is art takes time okitegeera tekanaggwa nkatunda emitwalo esatu esatu kitundu n'etaano nkatunda nga ntuuse kwoyo akamanyi otegeera ekintu ekyo naye nga ekituufu kiri bwe kiti nti ebintu by'obwongo biba bya bbeeyi kuba omuntu yasalawo n'agamba kino kyenjagala ate ebintu by'obwongo toyinza kisanga wala kuba kati eno nga tongangimaze oyinza okunoonya omulala agikola nga taliiyo kale wano wetuli wano wali obaddeko okwo ne famire famire nali mbadde nayo wano wenyini sibeerangawo na famire kuba famire yange obusobozi obuli wano tebusobola wano tewali busobozi busobola kumbeezaawo na famire yange nange kenyini ndabanga agirumya kati wano ntekewo famire eyagala etya nze kenyini seeyagala nkulaze ekyoto kikiri tekuli kyakulya kati famire wano eri eki famire ebizibu ebyenjawulo byanjawukanya ne famire ng'obwavu sincerely ng'embeera myaka kati sofa kumi nga n'ebiri nalina famire byaddala myaka kumi n'esatu emabega ku kumi n'ebiri amusingo naye nga omanyi ekyale famire yaddayo gyeri eri Rwanda famire yange eri Rwanda gyewagenda anti nali nsuubula Rwanda eyo nali nsuubula engatto nga ntwala eyo omanyi Rwanda bambala bintu bya kabi twalanga ziri engatto ez'olugino era ndowooza olaba lwaki nkola origino natwalanga ebintu e Rwanda n'ebinsikiriza neŋŋamba abanyarwanda bano lwaki baagala nnyo ebintu abanyarwanda baagala ebintu ebiri origino buli kimu ki origino nenfuna gundi emphasis eyo nange neŋŋamba nedda nandibadde ng'abantu bano nembeera nga nsobola okukola ebintu ebiri origino this shoe is already origino kuba is made by me kati n'abanyarwanda kyenabaagalako kyekyo era nenfunayo omukisa n'embeera y'omuko omuko ndi muko mulamba era toyinza kukwata ku Rwanda kinyiiza gwatunyumiza abanyalwana olw'ensonga n'abalala bannema okuganza nenfuna omukisa ogwo siyinza kuzza mukisa ogwo mabega okugyako ng'omulala guzze nsigala ngususuuta nga ngutenda naye nina okutenda ogwali omukisa entamu gye wali ofumbyemu togiyita kitamutamu kati e Rwanda be bakodomi bange abaakabi nze be naalabyeko beŋŋamba nti no I can fight for Rwanda necessary kuba senga sirwana for Rwanda abaana bange gye baaliwo senga tebakomawo nga siyambye ku Rwanda kulwana ate naye ekirala is our neighbor neighboring countries Rwanda okubawuliza mbawuliza naye si bulungi nga be nandibadde mbawuliza nga taata abaana kati baba balina emyaka 12 actually omwana yagenda nga weena neyagenda nga weebiri sofaya bakulu nandyetaaze obbalaba era mbamisinga sente busobozi abatulaba ku mukutu gwa Uganda Byogere bazadde bakyaliyo
abazadde bange je bali bonna bali bawulira batya okubeera nga bakulaba ne degree je bakuweerera actually abazadde bange bawulira nyike ya maanyi nnyo kuba kyendi si kye bali basuubira naye ate kyendi kye nalini n'okuba naye olw'obusobozi obukyongeramu amaanyi kyendi actually abazadde bange bali baagala mbeere dokita bakikolya ne bakuteeka mwaka sende bagezaako era nagezaako nnyonnyo wali mu shop era nali shop wasooka waakubiri wakusatu wasooka waakubiri wakusatu naye olwe sente era omanyi dokita kyetaaga sente omanyi omuzadde okwagaliza obeere dokita naye nga talina busobozi bukufuula dokita tekikufuula dokita kati ekyo kikyaleeta abazadde bange okuba nti obuzibu balabanga bino byendi mu byakiyaye kati mbadde nsaba omukisa guno gubeere gw'amaanyi gusobole okuyamba ne ku bazadde bange ne famire yange singa mukama akuteekamu omukisa nga bwe kino okuba yamaani Uganda Byogere mwebale nnyo mwebalire ddala okuba tenga mutulaba ate tuwebaze okuba tenga mutuwagira nemujja nemutuwagira nga temulinaako bukwakulizo nomala wati munene yenkana atya nomala wati mugaga yenkana atya nga temufuddeeyo endabika ya muntu temufuddeeyo kikyali babula from nowhere nogamba nti omuntu ono kambeeko katushyalinge naye ebigambo tubeeko ne kye tukola ebyaddala neesiimye nnyo era neesiimira ddala I have very many friends abali mawanga ag'enjawulo abantuukirira era aboogerako nange mami Robin ali mu UKAO yampaako ku idea ayina ezimu ze tusharinga nayawo Robin Asebayiga tulina abakyala bangi nnyo waliwo Betty Wonders ali mu Germany tulina abantu banyi actually abagezaako kwate abatushyalinga naye ate niko bamenshoninga nyinza bamalayo ate abaana nebanyiiga naye nga ate bakola omulimu gw'amaanyi so Freeman nga tiyimiridde ku bizinensi yo wano nina abantu bambi eyali touched naddala wakwata n'ojjayo gundi eno bwe twali tuli awo n'ogijjayo n'ogikwata bw'oti omukyala yankubira essimu ali mu Denmark yaŋŋamba bamuyita maama n'aŋŋamba ayagala kugatirako kukyoli ayongereko nenga takukyusiza direction era yaŋŋamba ayinayo ettu lyantise ndikukwase akulabeko ng'okyusa obulamu bwo bw'ovaawo ate okyuse ne ku balala okyuse ne ku balala mpolampola oba oli awo ensi enaagenda etambula mpolampola nga tukozesa bannaffe abo beekugambyeko mu ntandikwa nti tebatwagalako sente tebatwagalako ndabika tebatwagalako ki wala basimanga munnayuganda ng'omuntu ne batulaba so wano ninawo bakabu muganda wange zino cash nga neyanziza ssebo neyanziza ettu lyange ye maama yessebo maama ali mu Denmark tweyanziza obuyambi bwange butuuse n'obulala tojjanga okwo kuba njagala okwongera mu kintu kino amaanyi na bino njagala mbifuule ne Denmark bituuka buli wamu bino byonna bisobola bikola paka ne bituuka buli wamu kati njagala maama ayongere obuyambi kuba njagala okuddamu ku maama okuddamu okulaba kwena project ngeerera promisingaki mba promisinga okuddanga eno project eraga nti maama yatuyamba n'abalala balabire ku ekyo nti osobola okuyamba omuntu n'afuuka ow'enjawulo obugambo bw'obusembayo nga tugenda era ŋŋenda kubeera nga tukomangawo kubanga nina banna abatulinze wali ebbali bye tugenda okwogerezeganyamu okola obugambo bwange obusembayo mwongere okutumbula talenti mu ghetto kuba senga temwajja gyendi sandifunye mukisa guno nakufuna buyambi buno bwe nfunye ne bwe nsuubira okitegeera ekintu ekyo mwongere mukole risaaki eri bageto abali abeetaaga obuyambi kuba bageto yuti bangi abeetaaga okutuukibwako mpozi n'ekirala nkubira abayambi omulanga tebakoma awo bongere batuyambe kuba twetaaga obuyambi ate gye tuli bangi tulina obusobozi naye obuyambi kati nsaba tebakoma okwo bongere tubeere bakabi kale maama tweyanziza nnyo yatuwadde akakadde kalaama keyatutaddemu n'asobola okwate nga tulaba wetuyinza okwate atutandika njagala tudde nga kyakusuubiramu kisobola okwate ng'okifuna naye tweyanziza naffe tuwero kaminga wewajja nali touched nnyo lwakuba nti ebiseera ebisinga abamu tuba tetulina busobozi busobola bayamba naye nali surprised and touched okwate nga nkulaba ng'olina kino naye ng'ate
kumalirizo ina wole. Era nange nsanyuse nnyo okuba nti ebigambo bye byogera bituukirira. Kuba nze bwe wajja nali ndowooza nti olinga abalala abatumalira obudde n'ebiseera. Bajja ne batumalira obudde n'ebiseera. Ne bakomenkereza nga tebatuyambye. Ne tukomenkereza nga ate balina ka levo ke batusanzeeko naye olw'essuubi ne tudda buzima bega. Nsanyuse nnyo nti senga omulimu guno gunaabeera gw'amaanyi. Kiba kitegeeza nti abavubuka bangi bajja kutumbuka. Kitambule. Era tojja okwo ate n'okweresa n'obeera ng'obuyambi butuukira ku ggwe naye n'obuleeta paka mu ggeto n'otintiga eggendeero lyonna mukama akuume akwongera amazimaobulamuwe ebirabo bingi bituukale mwe banyuma dda kwata mutulaba Uganda byogere kwoli nze Kakalaamu de ansa atakumira mpeera kunkumire Subscribe to Uganda Byogere tuli naawe.